Ye mwatu omukulu Bobi Wine mugwanga eri America ate chadachi avudeyo na ye na yogera ku Uncle We Attidwa olunaku olweggulo abazigu olwembeera egenda maso mugwanga eria Uganda. Bobi Wine avudeyo na gamba nti amawulire gena kafuna agabadde gannaku nnyo olwokubanga atwafiiriddwa omukulu w'ekika amanyiddwa nga Daniel Bbosa Lwomwa era nga ono yatwala ekika eky'Ndiga. Era mu mbeera eyo Bobi Wine yavudde n'agamba nti muyinza okuba bannaye temukimanyi naye ono yafudde abadde anko wange ku saidi ya maama oba muyite matano anko ku saidi ya maama we eyamuva ku maaso. N'agamba nga media we reportings n'eraga nti abazigu bano tebabakkiriza va mu kifo wabula abatuuze babaguddeko kukakana nabo babamizizza omusu era ne babajja mu budde. Gamba alinze ekintu kimu ab'ebyokwerinda banonyereze ekikolwa kino bani abakipanze bani abakiruse naye ng'ate essaawa zino abantu amu bavudde ne bagamba nti aha at least essaawa zino teri agenda kwekwasa basiraamu kwotadde n'abayekera ba ADF kubanga abakikoze babatiddewo on spot. Ndozo wulira ensonga ezo naye nga ye Bobi Wine ekizuuse yatulaze nti ono abadde amu nako Luganda eyakubiddwa amasasi obubi ennyo naye nga lirye eggwanga lyaffe erya Uganda ebintu nga bino bikyalimu ate bikyalimu ddala okujjako ng'ate waliwo embeera ekyusiddwamu naddala mbano abatutwala PROJOURN media subscribing atweyongereyo.